Ebifaananyi bino bye tufunye mu bubba biraga birole by'ebirungo ebikozesebwa mu kutabula emmere y'ebinyonyi n'ebisolo ebikyakandaaliridde ku nsalo y'e Malaba okumala kati wiiki bbiri oluvannyuma lwa URA okubissaako omusolo gwa VAT ate ng'ebimu byabadde bimaze okukkirizibwa okuyingira Uganda. Omuntu afe atuyambako okukiryalinga konteyinas ezo bamutegeeza nti waliwo bakolamu ensobi mu kodi gye baakozesa n'olwekyo tulina okusasula omusolo ogwa VAT n'olwekyo tetulina kugenda mu maaso n'olwekyo balina okuddamu batuasesinga ebuto. Ebirungo bino bijjibwa mawanga nga Belgium, Germany, Netherlands n'amawanga amalala era nga byankizo nnyo mu kutabula emmere y'ebinyonyi n'ebisolo. Abalunzi n'abatabula emmere y'ebinyonyi ssaako ebisolo bagamba nti Paalamenti yakola ennongoosereza 2017 n'eggyayo omusolo guno ku birungo bino wabula tekibeewo nsi za URA okuguza. Naye kati URA gyonna gye yavudde yazuukuse n'egamba wano twakola ensobi mulina okusasula omusolo gwa VAT n'omusolo gwa import duty ku birungo ebitabula emmere y'enkoko n'emmere y'enkoko oba emmere y'ebisolo byonna. So tusaba gavumenti ne URA esooka eyite mu makubo amatuufu. Paalamenti bw'egamba nti tugenda kukomyawo omusolo guno ku birungo ebitabula emmere y'ebisolo ekukomyewo, Paalamenti erinde minisita asome financial asome budget nti omusolo gukomyewo ereme kwetumiikiriza kuleeta musolo guno ng'ate Paalamenti tendaba kukola ki, tendaba kukyusa bbaga eryo. Ne bwe tunaayogera okwenkana tutya nga pulezidenti tavudde gy'ali, abantu batuwa tebasobola kukola ekyakikkirize. Webabanga bantu abakolerayo bizinesi abateeka eyo. Boogeddeko n'aba URA ne batutegeeza ng'ensonga eno bw'ekyakubaganyizibwako ebirowoozo. Zan internal matter eri technical ekwatagana na classification era abantu ababadde bawulira nti banyigiddwa ku nsonga eno twaliyagadde okuba nti twogera nabo nga Uganda Revenue Authority tube nti n'ensonga tugitegeera ku njuyi zombi. Tetusuubira nti no waliwo okusikangana omuguwa gwonna ku nsonga eno. Omusolo si mupya naye waliwo just technical issues engeri gye tubadde tuclassifyingamu ebirungo bino. Kati bano bagamba nti boolekedde okusuulawo emirimu gyabwe nti wabula era kyakukosa n'abaguzi b'ebintu ng'ennyama y'enkoko n'amagi ebigenda okubeera eby'obuseere olw'omusolo guno. So bw'aba abadde tasobola gula ture ya mutwalo ate ey'ogumu ekitundu ajja gavaako. So n'abo abatono abadde basobola okugagula e Uganda wano abagalira mu Rolex abagula Rolex ku kkubo abagakozesa mu keeki keeki zijja kuba tebasobola kuzirya. Ate bw'oyagala otukkiriza ebirungo abyo naffe otujje mu bizinesi buli omu ajja kusalwa tolina omu ajja kuganyulwamu kenno fenna katule wamu naye ate byonna nga bigenda mu maaso sooka omuze byonna by'okola bizinesi sobola okugenda mu maaso. Bano tubabuuzizza lwaki tebava ku by'okugula ebirungo bino okuva mu mawanga g'ebweru. Waliwo ebintu by'otasobola kukolera wano nga vitamins mu nsi yonna waliyo kampani satu BSM BSF n'endala y'abachina ekola vitamins zino. Walono okutya nti omusolo guno gwakosa akatale k'amagi Uganda kerina mu ggwanga erya Kenya olw'ebbeeyi yaago esuubirwa okweyongera. Ali Mivule, NTV ku Sawemu.